Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olwaleero nja tutunuulira amazzi ago agali mu kulukuta, amazzi ago ge bayita amazzi ga mukoka. Waliwo munnaffe wano waŋŋambye nti amazzi ga mukoka nga gaba makyafu. Amazzi ga mukoka oganaaba obeera olina ganaaba nga ddagala. Ate ekirala amazzi ago bw'ogasena n'ofuna w'ogawummuza, we gawezaawo ennaku bbiri ssatu galongooka bulungi nnyo n'ogalabira ddala nga mayonjo bulungi nga tosobola na kugategeera nti gabadde ga mukoka. Ogagatta mu ddagala eryo naddala ery'okweyambulula. Okitegedde gwe yaŋŋambye nti amazzi nga gaba makyafu, bwe gatyo nga bwe gali bw'olina okuganaaba olw'ensonga nti obeera onaaba ddagala. Era bw'omala okunaaba eddagala we wayitawo essaawa nga 6 osobola okuddamu n'onaaba tekiba na buzibu, naye nga go amazzi ga mukoka bwe gatyo bwe gabeera. Enkuba ebeera eri mu kutonnya oba nga yaakakya, gaba gaddukira ddala sipiidi yennyini. Ago ge bayita amazzi ga mukoka. Amazzi ago osobola okunaaba ekikopo nga kimu oba ekitundu ky'ekikopo n'okiyiwa mu mazzi amalala gano agabeera ag'ekidomola n'oyengeramu n'eddagala eddala ly'oba ogasseemu. Ate era osobola n'okuganaabako go nga go gokka tekiba na buzibu, era osenako matonotono nga kikopo kimu n'okiyiwa mu bbaafu n'ogattamu n'amazzi gano ag'ekidomola n'ofuna wodda n'obeera ng'oganaabako. Bw'oganaaba beera ng'oyogera weegobeeko ebyo bikumazeeko emirembe. Osobola okugamba nti gano mazzi ga mukoka, gankokooleko ebisiraani, gankokooleko olutwe, gankokooleko obutaagalibwa, gankokooleko obutaweebwa, gankokooleko ebyo byonna ebitali birungi. Gende ng'obimenya gajja kukuyambako. Amazzi ago malungi nnyo. Osena kuba olina akadomola ko osobola okugasena n'ogateeka mu kadomola n'ogateeka mu nnyumba n'ogatereka. Ojja kugasanga mu kadomola ng'amayonjo gali waggulu, amakyafu ge gali wansi. Kyekyo kye njagadde okubeera nga nkubuulira wamu n'okukulaga bwe gatyo bwe gabeera gatambula amazzi ga mukoka. Kyekyo kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okukunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 emu yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi, mweraba.